Babi Television Uganda webale kubanga otambuliramu naffe of course yonna gy'osinzira okubanga otugoberera ensonga ku nsonga nga bulijjo tuyama okubanga tuzikutuusaako of course watali kwekwasa nsonga yonna. Nnaku lwaleero amawulire ga nnaku era baganda baffe tubasaasideko mwenna abatuuseeko enjega eno mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Baganda baffe abakolera mu bitundu by'e Nakawa wali Mukatale ino nno nga Honorable Essanyu ajakiikirira abantu b'e Nakawa mwenna ng'ekibiina kya National Unity Platform olunaku olwaleero kituukirizza obuvunaanyizibwa bwakyo okujja okubanga babasaasira olwa nnabbambula w'omuliro yasaanyizzaawo Emaali y'abantu empitirivu. Kigambibwa mbu akatale kano paati emu yayidde era okusinziira ku Honorable Essanyu of course olunaku olwaleero ayiseeyoko n'alambula abantu b'e Nakawa. Honorable Essanyu abakiikirira mu Parliament era olunaku olwaleero yabukeerezza nkokolo oluvannyuma lw'okukiwulirako nti akatale k'abantu be ekitundu ekisinga obunene abakyokezza of course abazigu batannaba kubanga bamanyika abakoze ekikolwa kino eky'ettima ne basaanyaawo Emaali y'abaganda baabwe okutuuka we yaweddewo yonna, era nga Essanyu akedde kubanga abalambulayo olunaku olwaleero era ng'abadde wamu ne bakansala nga kw'ossa ne ba chairman ab'akatale kano, era nga nabo okusinziira ku Essanyu by'atunnyonnyodde bategeezezza nti omuliro guno tegunnategeerekeka kuki kwe gwavudde era ng'ebintu byonna eby'abasuubuzi byasaanyeewo, ebintu by'abantu byonna byayonoonese nga wogezaako okulaba ebifaananyi ebyo era nga abantu baffe tubasaasirako nnyo. Wabula Honorable Essanyu mu kwogerako ne chairman w'akatale kano ak'e Nakawa ategeezezza nga ekibiina kya National Unity Platform bwe kigenda okuba nga kituula ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu basobole okuba nga baddamu nate babazimbire obutale oba babazimbire stalls oba gye wandiyise emidaala emirala, kubanga gavumenti yeefudde kyesirikidde ku nsonga eno olw'ensonga nti n'abavunaanyizibwa okuba nga batereeza ensonga z'abantu ba bulijjo ate beesuuliddeyo gwa naggamba mu kifo ky'okujja okuba nga bayambako omuntu wa wansi. Katono nnyo okujjukizaako nti omusolo gusookera ddala eno wansi era abo abakola mu katale k'e Nakawa bonna buli awali akatale mwe muva omusolo gwe bateeka mu ggwanika lya gavumenti ate bo ne bagukozesaamu okuwa ababaka enguzi nga mpuuga. Nkiddamu ensimbi z'omuwi w'omusolo ze tuba twogerako kubanga Munnayuganda buli Munnayuganda akola alina ka bizinesi ne kaba katono katya bakasoolozaako omusolo. Omusolo gwe ne gutwalibwa mu URA ezo era ze ssente gavumenti ze yeeyambisa okubanga ekola ebintu eby'enjawulo, wabula kyannaku nti ate services ze tulina okufuna mu bintu ebyo oba mu musolo gutukuŋŋaanyiziddwako mu bantu nga bano ab'akatale ate gukozesebwa kugula babaka abavuganya Museveni nga mpuuga bw'abadde akikola. Era kyovula President Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'amuvunaana nti ogwo musango mubi nnyo okukwata ssente y'omuwi w'omusolo. Omuntu wa wansi abonaabona akeera enkya mu katale n'atunda ennyaanya mazima ne bamusooloozaako ssente, wabula gwe olw'okweyagaliza ne famire yo n'osalawo bazikuwe olyemu bano olukwe. So kati kyekyali kiyombya President Robert Kyagulanyi Ssentamu weewaawo bangi abasikanga bazza waabwe naye nga tebatunuulidde ensonga ya President Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga yasinga okuba nga alumirirwa omuntu wa wansi. Bakitugamba bulijjo anti President Robert Kyagulanyi Ssentamu ne waba tazzeeyo kulwanirira muntu wa wansi, amafuta ne wegalinnya liita n'ebeera ya $5,000 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asobola okusigala ng'avuga emmotoka yo ku lw'ensonga yakola dda ssente z'aziina. Naye olw'okulumirirwa omuntu wa wansi yavaayo n'agamba nti nedda sigenda kusirika nti yadde ndi mugagga abantu baffe oba bannayuganda bannange basigale mu kubonaabona. Kyova olaba ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo, abamukuba ttiyagaasi, bamukuba emiggo
kulwa munnayuganda omuntu wa wansi teeberezaamu omuntu alina ssente okuwaayo obulamu bwe n'asobola okuba nga akulwanirira. So kiri gye tuli bannayuganda okusigala ku mulamwa tuleme kubuzaabuzibwa nakyemalira newankubadde nga tusunirako obusunizi obuntu obutono nnyo okulaba nga atujja ku mulamwa gw'enkyukakyuka. Tulina okuba nga tusigala ku mulamwa tusobole okununula eggwanga lyattu erya Uganda. Oba oli awo Mukama wanaaba atuwadde ekisa n'obulamu tuneeyagala mu ggwanga lyattu erya Uganda erijjudde emirembe n'okweyagala mu ngeri emu oba endala. Naye nga tutuuse okwebaza kwaffe eri ng'ekibiina kya National Unity Platform okuyita mu Honorable Yabwe Essanyu. Twebaza akakiiko kano aka SNEC oba akavunaanyizibwa ku nsonga ezikolwa ku kibiina nti basazeewo okubanga bazimba akatale k'e Nakawa nate okulaba nga bazzaawo emidaala gy'abantu bano abayisiddwa mu njega eno ey'omuliro. Era Honorable Yabwe Essanyu avumiridde nnyo ekikola kino eri abo abatemu abakikoze ne basalawo okufiiriza bannayuganda bannaabwe Emaali etotomoka bweti neggwaawo, naye era n'asuubiza okubanga bakwasiganyiza awamu n'abantu b'e Nakawa nga kw'ossa ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba nga abantu bano baddamu nate okukola okusobola okuyiiya akasente akabalezaawo famire zaabwe. Kale nga Babi Television Uganda twebaza NUP ne Honorable Yabwe Essanyu olw'obutava mu bantu baabwe era nga kyekyo ekitulemeza mu struggle tusobole okuba nga buli munnayuganda yeyagalira mu nsi ye nga bw'ateekeddwa okuba nga abeera. Kale sigenda kuba nga nsukka waawo atakumira mpiira gire nga abankuumira amusibe bulungi mwera.